mbaagala nnyo yonna gye musinziira okuba nga mugoberera. Omukutu gwa Uganda Lifestyle, amannya nze Ssegawa Rashid. Mu mbeera nga bw'eri, munnange waliwo akatambi Kaiz kaataddeyo n'alumya abateesi, ate ye Gravity omutujja ageze maaso n'okubeera ng'atimpula DJ. Nga tutandikiddeko mu ggwanga erya United States of America, eno Isaac Kawalya gye yaddukira. Kale gye yagenda, sijja kugamba kudduka, kuba yagenda kunoonya bulamu bulungi. Munnange, bangi nnyo abali bakubyeko ku kyeyo, abagenda maaso n'okubeera nga bamwogerera. Abagamba ono obulamu bujja mulema, ono embeera ejja mulema, olekawo otya omulimu omusava, ate n'ogenda okululunkanira eyo gy'otamanyi butyabi binaatambula. Ne munnange, si nti buli muntu agenda mu America oba okuba ekyeyo nti kimusala. Bantu bangi nnyo abagenda ne bafunamu oba olyawo. Kati akatambi akasaasaana ke kalaganga ono ali mu private jet n'eyaliko omukozi wa Bukedde TV Flavia Namulindwa. Munnange mu kubeera yeeyo boogedde obugambo obukoona abantu, bagambye nti be bannamawulire abasoose okubeera nga batambulirako mu private jet era nga bwe mwabirabye mu katambi awo. Awo nga tuvuddewo ne tugendako ewa Gravity Omutujju. Waliwo ekivulu ekyabadde sayidi zeeyo mu Busoga, eno gyagendedde ddala mu maaso n'okubeera nga akuba DJ omuzindaalo ng'amubuuza oba byebyo bye yamugambye okuzannya. Munnange jjukira nti omuyimbi wabeera ku stage abasigalidde coordinatinga na DJ we, kyamulagira okukola naye kyabeera akola. Lwakuba mu katambi kano eno stage yabadde erabikako ng'eragira ddala nti eri eno wansi, era abamu ku babadde ku stage bagezesaako okuwolereza DJ naye nga Gravity atamye okukira obugo. Jjukira Gravity ono ayinayo ekivulu ng'ennaku z'omwezi bbiri, omwezi ogw'omwenda, that is September, naye mujjukira Palasobi yakola alien skin ne bimuleetera obuzibu. Kati simanyi oba ono naye olugendo lwatandise okutambula, kye ndowooza nti nno si kirungi n'akamu n'akeddagala. Kale DJ tiyawulikise nga yanukula, ne Gravity yalaze nti munyiivu nnyo nnyini ddala. Bw'otunuulira ensangi zino eno ng'oggyeeko omuyimbi alien skin, Gravity Omutujju omu ku bayimbi abasinga okubukingibwa mu bivulu era ayimba ebivulu bingi nnyo. Kati mu mbeera bwetu kitegeeza wabaze ku stage manya nti oluusi aba ayanguwa asobole okubeera ng'agenda ku show endala. Kati tumanyi kikyabaddewo, naye nze ndowooza teri muntu ayina buyinza ku bulamu bwa munne. Oli bw'aba akunyiziza kigumire, ate oba muvuddewo amwesootinge. Bw'aba mukozi wo omugobe, oba si ekyo management ogibuulire ensonga eriwo. Naye ate okuba omuntu gw'otalinaako buyinza olw'ekintu ekyaguddewo ky'otamanyi oba ensobi yiye oba si ye, mwattuffe ng'abantu tetujja nsobi giteeka ku DJ, tujja giteeka ku ggwe alemereddwa okwewa ekitiibwa. Kale embeera bwetu bwe yabaddeko ekyo kivulu, nze Ssegawa Rashid.